Waliwo polisi ezinzeeko abavubuka abali bebisiyaga abasajja n'abavubuka abawerera ddala 44 bakwatiddwa nga bano baadde bagenze kwetaba ku mbaga z'abannaabwe ezibadde mu katundu akamanyikiddwa nga okusinza ku luko esigire babale mtu ekimanyikiddwa nga 780 zone Ochen Ward Munasana Municipality bano abali bebisiyaga gye baadde bagenze okwetaba ku mbaga y'abannaabwe okusinziira ku polisi bwegambye abapolisi batugambye wano nti immediately a team of police officers proceeded to the scene and a group of 38 adults male and 6 female were found conducting a ceremony at around 1 p.m. that looked to be a wedding. All the men had makeup and some were dressed as female in dresses and wigs. Obesigire bwacho bwasobodde okubanga agamba. Era agamba nti bano polisi byamaze bategeera ne bazingako egimu ku misango gye bataddeko kukyankalanya butagoberera mateeka ga COVID-19. Okubanga tebambadde masiki bakunganye ebintu ebitategeerika n'ebisigaddeko ebiringa ebyo naye nga n'emisango emirala bagenda kuba gibateekako. Obulwa obusiyaga bongedde okukula mu nsi era nga bawangala mu public metuwangalira ddala mu communities bangi nnyo nga bw'okiwulira gye tutambulira mu mabaya tubasangayo bayitirivu era ng'omuze guno gongedde okukula abantu bangi bongedde okubanga bagwenyigiramu bangi bongedde okubanga bagwetabamu kati baba bano batagisa n'okukuba embaga era nga bano baali bategesa omukolo ekirungi kyabina nti babeera bemanyi ne groups babeera babeera bazimanyi bulungi nnyo era bagenda ne ba meeting okusinziira ku polisi bwennyonnyodde bagambye nti mu katundu kano omukolo guno egubadde wasangiddwawo obupiira buyitirivu nnyo obukozese n'obutali bukozese bonna busangiddwa ku siini eno era n'akatambi kaabwe ebifaananyi zabikirifu agenda agezaako bisalamu ku butambi buno nabagaba obutambi omu tetubuzannya olw'ensonga ezimu eza copyright ebisigalidde katugezaako kubanyonyola ekibaddemu obutambi bubeera common nnyo okushomera ne busaasaana naye wano ku YouTube tetulya buzannya due to some incidences kyovala tubyogerako obutambi tubwesonyiwa because yubaka amateeka agabugoberera bulimu ebintu bingi nnyo era niko bigoberera ebintu bino ebya videos nezanyiba ku mpewo munango oluusi ogamba wekanzireke kulwa ebyokwerinda kulwaki n'ebisigadde bingi so bwekityo bwe kiri ana mbadde abakwatiddwa nga bagenze kwetaba ku mbaga ey'okugatta bannaabwe ndowooza kubaddeko abasenga abakoze nga basenga abakojja egaana ensi wetuuse weebo otuokola research ne ku mbozi bakwatako n'osoberwa naye katugende maaso n'ebirala nze wasomanyo.